Zechente sabuli muntu anonye gwewawa sente tuve mukaya na kubanga newe banateka mu polisi zengo mukunja tasirate wali polisi egenda kujenkwate kubanga sirina sente zinalia njagala nyo ate sagala ku expose nga muntu yenna wabula nabagambye ekirungi nabo bakyogera nti omuntu bwati ne bwati yajja n'anona sente zo ng'akozesa linnya lyange nti nja kujja nnyimbe kati bo bakozesa eri advantage nze ndi wansi tokyasobola tolina kyosobola kwesalirawo kati nanga buli omu anoonye gwewawa sente tonoonya nze kubanga era wali bagenda kubuuza sente wazikwasa ani singa nze nsinga okwagala ogenda ku stage oyimba era singa nalina obusobozi singa ha bivulo bingi yadde batuwa sente naye omukazi tatabuti obusungu si bungi nnyo abantu bo bamaze ne baabuka oba baalemeddewo nga mukulwanagana abantu baayabuse naye we baamaze okufuluma ejjinja lyakaabye Mukama wa amanyi nti twinizi bazimba ekizimbe kiri tekirina ndibirwamu. Singa kyabadde kyandibirwamu muganda wange ekyamazima singa tewakyali ndibirwamu. Mukama taata. Ejjinja lyakaabye eccupa ne zifuuka baana baliwo. Ng'oli gyakutte gyakasuka. Nga buli muntu ali mu bweraliikirivu obw'ekika ekya waggulu poli amagye olwoggo nga tegateekawo akishoni yonna amagye omusajja yabadde alagidde komanda bakube essasi ku nnyama mukama katonda ku nnyama ng'alagidde abasajja be pinga ku nnyama kwennyini sina mu bbanga gwe kuba mu bantu gwebikutte yamanyi agenda nalyo yafa nalyo Mukama taata. Waliwo awo omwami yamugaya eyabagambye temukuba bantu masasi mubireke temukuba babantu tebalina musango oba bazze kukyakala balina obulumi bwa sente zaabwe. Ze baasasudde. Ne batakuba. Twinizi ezze ekola ebivvulu bingi. Twinizi simba ateekakawo ekivvulu bakamiliyoni bonna bayimbiddewo. Twinizi ebadde teranga. Ababadde balanga twinizi babadde tebalangangako ku muyimbi n'atajja. Nze ekinnuma tuli mu mulimu guno tuli badongo.